Hello guys, tubaniriza wano ku company yaffe eya Sky Nature Travel and Tourism ngera yenkugu mu bintu by'okukola visa, tukola tickets, tukola hotel bookings, tukola tour packages. Gwe wenna ng'oyagala okulambula, oyagala kujjako Dubai, otambulemu, ogende mu desert safari, ogende mu Global Village, byonna obisanga wano ku Sky and Nature Travel and Tourism. Ng'owetaaze freelance visa, ng'owetaaze family visa oyagala kuleeta ku family ye Dubai, byonna bisanga wano ku Sky Nature Travel and Tourism. Ngera tukozesa obwangu, tulina obwangu obwayiriire. Gw'oleeta akaviisa ko ku makya olunaku we luzibira nga wakafunye, bwe kaba nga kaludde nnyo at least ennaku 2. Tulina airport to airport visa change. Mbawulira abaana bakaaba banayenze mikwano kyange baba deportinze, nze visa yange teyafulumye, naye wano ku Sky Nature fa abakimala kyonna kuba tetudelayinga. Kasi otuweeza sente ezo, we post your visa right away, nosobola okugifuna mu budde, nosobola okuba nga todelayinga oba ku kisaawe oba kufuna approval, kuba oba nga ebintu byaffe twabikoze mu bulambukufu. Era gwe wina atwetaaze osobola kutusanga wano ku Deira, near Deira Park Hotel, Arunakiri Road ku Central Building. Musobola tukubira essimu wona ku website we tuli, ku Facebook, ku TikTok, ku Twitter, wona wotwetaaze oba osobola okutusangawo. Exactly. Mwana nga naffe tuli basanyufu nnyo okuba nga tuli proudly sponsored by Sky and Nature Tours and Travel. Be batukolera ebisinga ate kati temutulabe wano kugambye kye batukoze bali twakatuuka wano eno batukozeeko emikolo n'okwanjula bingi nnyo bye batugambye ate biva mu kutusuubiza naye batugambye ebintu bingi ate era bigenda kukolebwa 100%. Batusuubiza otutwalako mu ddungu, batusuubiza otutwalako mu dinner, the Sky dinner. I think most of you mwagala okukola ki, mwagala ogendako mu ka Sky dinner ako mukenjoying. Ebyo byonna mubisanga mu Sky and Nature Tours and Travel. Be babimala byonna ate nga be basponsa baffe abalungi. Gwe nawe naali eyo ng'oli sitaaka mu Dubai, visa ekuweddeko, anseriemu Tour and Travel, Sky and Nature Tour and Travel ye answer yokka. Tobeere eyo ng'olina omuntu ayagala kutambula ave Uganda ajje wano, anseriemu Sky and Nature Tour and Travel ye answer. Bakola ku airport pick up, bakola ku hotel booking, bakola ku freelancer visas, bakola ku visit visas, visa change. You want to exit right now, katwafuna muko buzibu nti twaddayo muzino country to country visa change. Ekyo bakikola mbwangu obw'ekitalo besimbu. Gwe nawe naali eyo nyongera okujjukiza oba n'okutegeeza tobeera stuck mu Dubai, anseriemu Sky and Nature Tour. Bakola ku ne hotel bookings bazikolako nnyo. Nawe yenna ayagala hotel wano Dubai be bakimala Sky and Nature be muba mwettanira be babimala byonna. Bali abalala simanyi kye bakola naye ekituufu kyo kiri nti Sky awadi ino yagitwala yegirina. Kati gwe simanyi eyo oba oli mu tours and travel ki eyo gye bakulimbira Sky and Nature yesobola omulimu guno. Be the official sponsor of our show gye twatume the Stage King. Era nga show eyo be basinza ogiteekamu omukono era be badde nnyo omusaala ebeerewo era ne bagamba kayitonye kagwake tulina okubaawo era nga tubajjukiza abantu baffe mwena mujje tubeerewo ng'ennaku z'omwezi 11 mu Feb ku Legends Bar Esatwa. Tugenda beera muliro, tugenda beera tunyumirwa, tugenda beera tusanyuka. Ku stage mujje nga mugenda kulaba ebintu bisatu. Wagenda kubeerawo comedy, wagenda kubeerawo okuzina dancing, wagenda kubeerawo abayimbi. Ngera abayimbi abewaffe okuva ewaka abavudde Uganda ko n'abali wano wennyini. Tugenda kubeera ne DJ waffe wakabi, DJ Waswa. Tugenda kubeera n'abaana baffe abatuyimbire no Alanix Dimio, the Luga Fulo Buru, n'erinnya ge yeeyita Bwegi Buru, anayi omwana oyo kyatukoze wano mu Dubai.
naye nga answer eriemu byonna abayimirizaawo sheeyo beba Sky and Nature Tour and Travel abasangibwa ne Deira Naif. Basically tugenda kwegwako kolo lunaku. I think webana bakatuuka wano bajja tuukira waneno ku Sky and Nature kubanga Sky and Nature bakoledde nnyo omulimu gw'amaanyi. Kabaka agenda kujja ndoza ne mukyala we. Omwana we ndoza ajja kujja agenda tambula ne mukyala we. Yes. Bonna bagenda kujja waneno bajja sookera wano ku Sky and Nature. Basooke bafune be boogerako mukulu Ibra babuuzeeko kimu bibiri basinkane ku CEO basikane ne Devi basikane ku bantu ab'enjawulo aba kampani eno ya Sky and Nature. So basically tuli basanyufu nnyo olw'okubanga tuli proudly sponsored by them kubanga amazima ekintu kye batukoledde kyanjawulo. Kabaka namulidde ali awo appreciating agamba bannange visa abantu nga visa zangu yofuluma. Naye nkugamba ekintu abantu ba Sky and Nature kye batukoledde kintu ky'amaanyi, kintu kyanjawulo era we are proudly sponsored by them. Kyakabinyo kye mutukolera maama. Era naffe tuli proud okubanga tusponsoring abantu baffe ab'ewaka. Omukulu bambi omutwebaliza nammwe ttiimu yonna mwebala omulimu gw'omukola ogw'amaanyi. Kale sebo ne seko. Katonda abaddizeewo era abongere. Era mwaka aliyo ngoyagala okubira aba Sky and Nature enamba yawe eri note 58. Ngenda jogera mu Luganda ate malenjiddemu mu Luzungu. Eri note 58 677 267. Gwewe nawe yetaaza okubira ku Sky and Nature Tour and Travel namba yawe mu Luzungu. Gwewe ali eyo ng'ogyetaaga mu Luzungu inzobeere nga betwogera tobiwulira. Enamba yawe 058 671 4267. Namba ya Sky and Nature Tour and Travel. Gwewe nawe ali eyo oba ate ng'oli outside the country osobola okwongerako +971 noberanga obafuna bulungi. As manager Vibes UG twandibadde tuli wano olwaleero nga kalango kano tukuba ka sente naye si bwe kiri olwaleero. We are here to support a sister, we are here to support another media personality. Ayina kye yeekoleddewo, she's trying to inspire abaana abo buwala abali eyo that you can try to do something in the society. Nyondo Gilim kye kizigo kye yakoze, kizigo kirungi nnyo. Ffenna abali wano atuwadde ka package tugende tukagezese. So gwe wena ali eyo, if you're looking out for something ekyokwesiiga ekizigo ekirungi, Nyondo kozi kyesitamanyi oba alina ak'abasajja oba ak'abakazi, naye oba oli mukazi oba oli musajja ndooza ffenna katukolako. Kangende ngezesa akange. Nyondo Media ebale kutukyaza. Everyone out there, please go support Nyondo Glim ke kaloshoni akamaanyi kano kolaba. Thank you. Abantu betubai na Budabi mukuliko omwaka kanda basombo wakanda bampoleza bana ati shiri vexi no shadani promotions bakutege kiti eti vlexoka tala mwiwe Dubai na Budabi jema tumie sitaji kengizi ugabi programa satu kusitagemu kulomuliro katibanga wa mujatwa yose ngatwa kulisa makomokade omwaka tegumalikako banji bitwali nabo gabafuka embuyaga ugambi kamako kididi nesenga sepanga wewila era babetegekadde defeating inga ya kafecha kwanzi wanokula agents Chelsea Bar ya Dubai okuyingira korodi ngira mu 10 platinum ngira mu 15 diamond ngira mu 2 abange mu bakakase andikididinga 11 tuli awo Dubai wenyine nyini sente nina njagala mukazi gwenzina naye negedede Abu Dhabi nga 12 mutadigide omulala abakomajika akutaka ngenda kubera bachali banga be Dubai gateway nabemu enaku zomwezi nga 12 February ena kubera Abu Dhabi atekwani nawe bakakase mugenda kulaba abana bati abenku musenyi tuli awo esatwa ku Chelsea Hotel ekifuba kita Legend Zimba ebinyuma binnebetewo nege womulikira nga 12 February zikirire baka Abu Dhabi ate kuna bakuchakala
kudigida kukesa bude abadubai na Abu-Dhabi mwe chuwakitwa Uganda Airlines Friday Croy part of Africa Bombo African Restaurant JP Beauty Life Siba ya Kago Zainabu Aziza Nyondo Kurimu bitegekedwa nakafuru mukutegeka abatalimba Shimi Events ne Satanic Promotions